Kamuli district yetongodde Joero. Yes, tuli mu district ye Kamuli era nga tugenda mu maka g'aba omugenzi kati Brenda eyafiiridde ku kyeyo nga bwe nabasuubizizza nti tugenda kutuukayo tusazeewo tujje tubeerewo okuziika kwa lunaku lwa leero era nga tugenda kubeera nga ate twogerako ne bazadde be tulabe enteekateeka za Brenda ebigendererwa bye byabadde ki abazadde babituusizaawa just byonna tusuubiza okubeera nti tugenda nabyoro yali emabega wa kamera tukuze pikipiki enkuba etukubye basiibudde ssaawa za kumakya nnyo naye akakubako kabadde kangi nnyo nnyini ddala ndowooza mutulaba ffenna tutobye nga wansi tefaananikako eyenda kubisekerwa naye batulagiridde essomero bayita Senti Mulumba tuliyiseeko kati twambukira ddala eno ye mwana ono Brenda Hasola gye yava jjukira nti alina ennyumba y'abazadde be gy'abadde azimba okwagala okukyusa ku bulamu bwabwe osobola balaga ku environment y'ekitundu mpolampola ne bongera okubeera ng'ate bakiraba so eno Brenda gy'abadde ava naye waliwo olwazi wano waliwo olwazi oba mubagambe bansondereza amafuta kozi batugambye waliwo eridde eno waliwo eridde tugende bugenzi anti kati wano nyambuka mba nyambuse twambuke eno kale tuliko bayitayo neighbor eno bayitayo naibowa obeera obulako kilomita ndowooza twate tusigazayo kilomitas 5 okutuuka ekamuli mu tawuni mwennyini mu kibuga mu tawuni era tawuni yes ekamuli mu tawuni so ebisinga tujja ndowooza ku ngero essomero lirino twate tetunalituuka olirabye yeri essomero lya Senti Mulumba yero naibadye naibowa yes kale I think ebisigadde mu birinde environment yeno balageko abantu mu kitundu zaidi zeno nga bwe batambula ne bwe beeyisa mpolampola bajja tusonyiwamu ekifaananyi ekitagadde banaatusonyiwa nnyo eno yali ku kamera n'eddoboozi batusonyiireyo kale I think kyekyo ne bwojjaku badde baliyinde ebigenda Tutuse.